Ukala wano good. No nyola. Nito nagenda ku ground. Kati eno live. Omuliro guno gwegatta. Bogatta Newton ne live bigenda kubaluka. Ne wano babigatta otekano ke kasuja akabigatta. Omuliro ne bifulumya ebbugumu. That's why simanyi lwaki basinga kozesa aluminium. Ebiseera ebisinga paasi zino. Sinalabayo paasi ya kopa. Era simanyi oba eribaayo. Kuba ate era ne solid ezisinga za aluminium. Ezo ezitwala amasanyalaze amangi. Abeera aluminium. Ndoza sinza kwerabira mama nzala kimanyi bulungi nti mama wange wabeerawo nnyo mu biseera eby'okusoma so weebale nnyo maama ate n'ekirala sinza kwerabira Almighty God my God my Lord my Dad sinza mwerabira Mukama Katonda obaddewo nnyo ne mu kaseera konna ate Mukama Katonda gwe wateekateeka olugendo lw'obulamu lwange buno. Nkusaba otambule wamu nange tondekerera Mukama. Era n'abanda abo bonna nsaba obawa omukisa osobole okubawanguza. Kagoma goma kano funa kumagalo boti nokazayo nokakomyawo wano tuongere tunywezemu Athena egenda tambulira ku ground kubanti kamera tevaayo bulungi ekizikiza kikuttemu ko which means bwe nteekamu bwe nti kati tugenda ku test olina okulaba engeri ki gyegenda okukolamu yeeyo kati kebo yayo yeno kebe eno ndowooza ne bwe nzijamu kye twasobadde tusoose okukola because twabadde tumanyi nti fuse yenfu kumbe kabadde kantu kalala nnyo fuse eno ne bwe tujjamu engeri gye twabadde tukoze temporary fuse tubijjemu bino temporary fuse ozingako kopa kuba kyemmanyi oba tolina mpya ssaawa eyo ozinga koko pano osobola okubanga oyitawo nofuna akasaanikira kaawo kateddewo baaka kano noteekako booti tugenda ku testi nagambye testi ogiraba eyo gye bayita okukanika ekintu ekiriyo ogiraba egenzeeko kati aweebeekoze bakuba nti eno nkyusakyusaamuko mu pulaga naye ngaawo ebeera ekoze aweebeekoze